Uganda, Yogere. No, kakati mwechemuito uliimba, nze nkaita kalango. Hey. Yes, nji eyo advert. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe. Okuba kalango. Yes, eyo advert, eya client, eya simbiyo. Fengawa yimbi. Yes, sir. Nalimu, nalinge na mpolitics. Nemba gamba sigenda kwesimbawo. Nenzireyo ku mulimu gwangu gw'okuyimba. Nebwe naddeyo ku mulimu gwangu gw'okuyimba. Nenga sisobola kubanga ate njawulamu abantu abawagizi oba ba customers bange. Olwendoza ebyobufuzi. By the way, n'emirundi gyonna gye nzize ennyimba ku butuuti bw'ebyobufuzi. Babadde bansasula, tewali gwe nayiri nnyimbi tekubwereere. This time nifuna client ndoza ava ku side bulijjo gisira kuyimbira nsasula nimukulira akalengera saagala nkulimbe nti nakamukoledde ku bwereere guwa mutuukiridde omukolera akalango oba ye yakutuukiridde yatuukiridde nakusaba omukolera akalango si big man nti yantuukiridde wabula waliwo abantu omu kuba enyali kati nebwe otukeire bwotya akalango era njagala nkubuulire musajja wattu bali bansasula essente ez'okukola akalango so kakati nzenga ku mulimu gwange bwe ntandika okwawulamu abantu ddiini bikyekyo nakibagamba ne mpeaceful ol nze tekinkolera kuba nkikozeko ne nga tekinkolera kati muganda njagala nku ekyokulabirako kya radio kwokola simanyi ndowooza mubyabufuzi oba mu ddiini naye mubyobufuzi baleeta akalango nga ka gavumenti okakuba aka opposition iyo kakuba akakyo kakuba aka you know kubanga gwinga radio kati nze nga nange ku mulimu gwange bwemanga njawula nti olowooza bw'oti sijja kukolera bizinesi gw'olowooza bw'oti sijja kufuna kubanga ne side gye muŋŋamba nti lwaki si gye nayimbidde tenampa ku mulimu ne ngugoba nga bagukuwadde okukola yes yes kakati bubaka ki bw'olina eri abalonzi nga tusemberera okulonda nayimbyeyo n'akalanga akalala kana bakayiseemu akagamba nti akalulusi lutalo akalulusi lutalo tulonde kubanga abeesimbyewo basukka mu kkumi nekkiriza nti twagalako omu Uganda erina kubaako n'omu kati abantu baba bamaze okulondako omu omwenda gukkirize oba abasigadde bakkirize tugende mu maaso ng'eggwanga ebyali e Libya tulondeko omu tugende mu maaso mu ggwanga mwami Mayinja wangise mbanga tono nnyo waddayo ku people power ne weetonda n'obagamba okomyewo okyaliyo njagala oyawule endowooza nga ey'ebyobufuzi ku mulimu gwange kati tuli ku byabufuzi okyalimu mu people power essaawa eno ebyobufuzi bw'onoba obikonfusinga essaawa eno mu kaseera kano ogenda kujja abantu ku mulamwa tusooke tube ku ky'oliyimba ky'otandise nakyo wabula endowooza yange ey'obufuzi ekyali nga bwe yali naye omuntu saagala abamaduuka baba baguza abamaduuka sirowooza nti babaawulamu mu ngeri oba mu ddiini oba mu mawanga oba mu byobufuzi kati simanyi lwaki gwe yagala ife abayimbi sesimbyewo ti ngenda kukola mu palamenti oba mu stekazo ndi ku bwa kansala andi iro wati mintu waaka oyagala nzibe muganda wange essaawa eno kansuka embeere ku ky'omulimu ndabe nti nkola maze omwaka mulamba sikola kaakati ebintu ebimu saagala kubissa mu lwali eruno lwali kati anti aba radio noonya kusajjula ebintu byatwalibwa nina kulwana musajja nze nga muntu ndabe nti ndibaako enneekula naye nga guno nkola mulimu gwe oba oyagala ndeetera akalango olabo basiika kole yes you single out one candidate ekyo mbe okulabanga omuntu yenna oba kabuleeta oba ani oba ani kakubuulire nze bampa obulango bwa mirundi nyimba ebintu bya mirundi mingi mubaamu omuntu ajja n'ebigambo bye naŋŋamba njagala ebigambo byange bino obinjiyizeemu oluyimba sente mmeka ne mbifunza ne mugamba obyagala bw'oti yesu enaasasula
muri mwangamba gwe yiye uliyimba sizina bigambo ne njagala message gwe tine njimba okay nganzize yo muri mu gwange yes kati nino njagalo ya ule muri mu ebintu byempagire nnyo nganese bifuna musente okay kati mwe manje twagala kusibula yes sir naye tuchi oli muyimbi owamanyi mu gwange lo manyikiddwa yes sir naye de mabega kawo wali ofuse munabya ofuzo owamanyi endoza yeliyeti kati tetu kujja kuluyimba ne endoza yombye ufuze yeliyeti kati endoza yange mbye ufuze nganzize kubi webale nyi musajja go ufuze kizo kya magezi nganzize kubi ufuze bwenda bifu ufuze bya Uganda nsewa enchuka chuka njagala uh-huh. Ne tyanye enchuka chuke fanange ya Libya tyanye enchuka chuko kufanange ya Iraq njagala enchuka chuka ya Uganda ebere mu banna Uganda aba Libya begatta na Amerika ne basawo olutalo ne batta Gaddafi era bwe tulina Libya yaliwo nga Gaddafi afuga ne Libya abazungu gye bazzaawo nga basse Gaddafi Libya ya leero mbi nnyo okusinga era yaliwo nga tujjeko problems ze balina nti Gaddafi yali aludde mu buyinza nga Museveni bwaludde mu ki bwe tugenda mu nsi gye bayita Iraq Saddam gye yali afuga ofuna bulungi yes, kyekyabayo kyekimu nti abazungu bayambako banna Iraq okuba Saddam nga bagasimanya ina ebyokulwanyisa ebyobutwa ina biki naye nga baali baagala kubba mafuta ne babasuubiza n'obuyambi leero bw'ogerageranya Iraq eyaliko Saddam nga waali ne Iraq eno Iraq ambye okusingeri yaliko so nga ate mu South Africa waliwo omukulembeze bamuyita Jacob Zuma ofuna bulungi yes, Jacob Zuma bamujjako mu South Africa ne bamukyusa naye tewali wadde ettaala y'okukuba yayatika ofuna bulungi taata yes, abantu yo ekisanja teyakimalaako naye nga baamu olwakutamwagala oba yakimalaako oba teyakimalaako naye nga bamujjako mu ngeri ereka South Africa mirembe n'olwekyo sigamba kiraanti wange nti taluddeeko oba tewali bizibu webiri naye nsaba transition ereme kufaanana nga ya Iraq ereme kufaanana nga ya Libya wabula efaanane ya South Africa bwe bajjako Jacob Zuma ensi n'esigala ngeri ssi tebassaako pulezidenti omulala nga tebayiye musaayi tebookyeza bizimbe tebakoze eki ensi n'egenda mu maaso that's what I think politically weebalinnyo Uganda wange subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.